Ebyentambula bitataganyemu enkya ya leero ng'Omumbejja wa Bungereza Anne alambula ekifo awatendekerwa abakyala abavuga mmotoka zikululana ekitiibwa Safe Driving Training Center e Lwannyonyi e Mukono. Ab'ebyokwerinda nabo baakedde kwongera kuyiwa mu kifo kino omubadde n'emmotoka z'ekika kya Mmamba. Essaawa mulindwa ng'enaatera okutuuka mmotoka zonna ku luguudo luno ziyimiriziddwa. Abantu omubadde n'abavuzi ba bodaboda bakedde okugenda okwekolera egyabwe tebabadde basanyufu n'okubataataganya mu by'entambula. Naye ka tuwayimira ano essaawa nnamba essaawa ey'okukoleramu ku ssente tubona zikola ssaawa mmeka ate famire eryeri. Kinajjukirwa nti Omumbejja Anne yadde wakulambula essomero lya Salaamu eryabamuzibwa olwaleero kyokka enteekateeka eno n'esazibwamu oluvannyuma lw'ekimu ku bisulo okukwata omuliro abayizi 11 ne bafa ate abala mukaaga ne bagenda ku bisago eby'amaanyi. Minisita w'ebyenguudo Gen. Katumba Wamala y'omu ku bakungu ba gavumenti abaaniriza Omumbejja Anne ku Safeway Driving Training Center. Ettendekero lino liwagirwa gavumenti ya Bungereza. Omumbejja afunye akaseera okuwayamu n'abakyala abatendekerwa wano okumanya bye bayitamu mu kafuba katakkiriziddwa mu bannamawulire. Okusinziira ku Neeleti omu ku bavunaanyizibwa ku ttendekero lino basobodde okutendeka abakyala bawere ddala 40 mu Uganda okuvuga lukululana. Our focus now, or our partial focus now, is on driver training and road safety. We focus on trying to create economic, safe and sustainable transport to ensure that someone who is out on the roads to work will make it home safely at the end of the day. Ettendekero lino lyatandikibwa oluvannyuma lw'obubenje obwali buyitiridde nga bukolebwa emmotoka lukululana. Essira lyassibwa nnyo okutendeka abakyala olw'obukakamu bwe balina ku nguudo oba oli awo okusinga ku basajja abamu balowooza nti bavugisa wasiwasi oba ekimama. Batera nnyo okwegendereza si nti no babuukirabuukira buli kimu, so beegendereza nnyo ate ekirala kye twakalabako omukyala bw'aba avuga mmotoka etera nnyo okuwangaala nnyo kuba bakifaako nnyo okusinga ku basajja, si ndi n'abasajja babiri. Abamu ku bakyala bavuga mmotoka zino nga nabo balina emirimu gyabwe ne bagirekawo balina essuubi nti obulamu bwabwe bwa kukyuka. Si nti n'omulimu tewali naye truck driving is my passion. Yo mulimu gunyanguyiza, it's something I love to do. In fact, if I get a chance of driving this pulling with the two trucks, then I would be the best.